Toyota sisitegedde oyina omukazi gwali oli kukutana ebawe n'abagwamu nga tonnayo yota kati nze oyagala nkole ntyawo mu nsonga eyo ssebo taata nkukubire nkuyambeko okuyoyota muka munno nkole ntyawo mpa ku magezi lwaki nkankubire oyo kiri e Uganda wano sabo wali oyagala yoyota ne babagwamu kati owulira bubi nnyo nzezedda naawe n'ovuma n'omusajja ekisajja ekyo kiyita na kisajja aye nagaye bw'owereza meseji wanokwata mangu essimu kapa ama happy birthday to my girlfriend Nacha Wachiso and I'm Jumba Godfrey Wachiso. I'm happy birthday. Sebo. Hello? Sebo, msajja. We msajja. Naika adina mkumukazi wa mnikati. Mvudeko. Ze Mike Jeremiah Mbene chenda waliwo demu ya ngamba hivuto ya je wange mugwa kubiri o mwaka guno na ye bwe mubuza tayogera bitufu tebimuka ne byanyonyola tebimuka nsobeddwa enamba ye iyo ne yange iyo nabagamba bwobanga wayoyo otanga toyina kapira olubuto luba lulwo oba balukusibye oba tebalukusibye luba lulwo ekyo tekiriiko okuteesa endiga etomera yeetaagibwa mbeera eju bana ayagala endiga ayina endiga nga etomera kubira mbeera eju ku ssimu ye eri 07 00 72 33 49 ng'oyina endiga nga etomera 07 00 72 33 49 mbeera egyo emdiga eyajja gikugulako noonye kankubire oyo omukulu tulabe omuwala agamba oluto si lulwo ate wayoyota tewalina kapiira ale noddamu kuwakana mbu njagala ndaba obanimba namba ngiwandiise nti oluyoyota lwonna lwonna lwoyoyota bwe kasita owulira nga obose manya olubuto lekeraawo okwemamaaza sebo bw'oba ayoyota omwana abaani atolina kapiira olubuto lulwo tebimuka bulungi yanyonyola sibitegeera aga nti ayagala tujjamu mubuuze nezikanyeitakimu kikyoyita okunyonyo oyagala kunyonyola aty otegeere okkirize nati nange eyagala ngulire emyezi emituufu kati nange na musajja ova buvi ku ssimu bwotyo no airtime wwo gwe musajja ova buvi ku ssimu oli mukunyonyola ova ku ssimu aha nanti katiti nange lyanyonyola ibitigira ate njagala omunkubireko tulabe ekituufu ddala oba ddala kituufu alina ajje mberi nae lwaki kati oyagala kumanya oba ali lubuto oakituufu ddala kituufu alina kuba kujagage nasitanamula kati ye yakubira naga nti ali lubuto bwanimba olubuto walumuwa gwakubiri yali wuwo n'oyoyota mugwokubiri
Toseka tuli munaku bino bya naku toseka. Aha. Uh-huh. Wa iwayo tagwa kubi. Nayo tagwa kubi. Ndero tuli mugwa msambu gugwa kusegeza miezi mikao etano. Wewe wacha wagamba na ile data nino mera urundi yaga muuza nene kitajita joge. Wali semo mrundi kumoba walingo yoyo tereza. Ah ya jawu jari bilo nga bibi ya onanda. Wali omufunyo otya. Owa, ya kani. Ya kani bie, sabo nyonyola, olikuwa ya taimu wange msajja. Nanti kazi ya nakakwa nyeo ku Facebook, netajia, nekariyamu, nekasula, nekama, nekadari. Kabele yo, ngoite, waku, jinja kani. Ne, Facebook chetu kwa ze? Olumu mbea nao ni ngaya bate kiko msori. Kati ulido omwana. Kati msajja. Aha. Uh-huh. Omwana ya vaji avu dengo mkwani nde ku Facebook. No. Muliana dae. Aha. Chigambo kulia chitegeza chilala nyo kuchoyo gira. Msajja. Jaya tukose bigambe bitufu. No yoyota. Kari nendo yoyota. No takose kapira. Aha. Uh-huh. Wagenda mdwale ne mwekebeza? Ndikiria nyo. Wekebeseza wa mdwale yoshi? Ya feno ya kitenga uweziwa neno kumpinti na wengi. Mwekebeze miwende meka? Mwekebeza kumunga mazo genda wiki wa iso bi wiki bi. Wekebeza mazo genda? Ngo mazo wa mara doku yoyota? Mdweyaja te wekebeza? Lati na ina yekeleza dao, ngamba nchi hende. Katate ye wa mkebele dawa? Teka ye na yekeleza nende zula, nti hindi mula mkati ye na risa agala kukukuda muku manji. Mwena nange? Sebu? Bwabanga toko nseza kapira ngogenda okuyoyo tomwa na amani. Osoka, olutu ukabu hati oteke duwa kumuso ukizamu duwariro. Kwa lolo nyini luogendo kuyoyo, katikati kambuze, singa, buwaze yo kuyoyo, okwekebeza, wabade mnwa dewani kozeji. Hila nanti ya soa kuzula, nanti ya avuntiza, umangwa, umangu manya, unati na itira. Oitira yo nyo, oitira itira nyo. Siku itira itira nyo. Katowado ya garamku ya menti ya mkulu. Njaga tumanyie dale mieze mitufu, yuweza choroka jeje ni choroku ukula wakama na kasura. Tata, mbade nsaburi yoyo toluna dako, okoze kapira. Obasi checho soko kwa atomu chalo yoyo, ngatona baku yoyo ta, osoko mtuare mduari lo mkebeze. So sikebelanga kwekebezanga wa malada. na bavubuka be Uganda. Kale kamukubire ndabe. Ye bamuyitani. Yani? Gwegwani? Obedao. Ate ye. Abewa mwebaliwa. Na maenda wewa liko wala na wewe mkwela. Alo. Namulondo. Wande. Oliyote. Kakati wa mamba dendi wanonkaya na neono umwana. Umwana. Ono Mike, omumanyi. Mike, nze ndi kojawe. Omumanyi Mike. Omumanyi kochi. Aliwa. Wanje? Aliwa. Aliwa? Mike to mtegede kwe ngamba. Kari yao. Hei nyago.
ata kugambye oluto lwe lwa bangachi do ino lwa mike wanje anti gwe aze mukumbu zaabu za chemvu de kubira mama temba ne nsaba mumbale mukumagezi ndi muntu mukuru nyabo toko inda koja kutabuku duachi oliwa alo liwa kha toli lubuto nami koko inda ko nema na mwe Gwe Mike, omukazi tasoya na kuogera nange. Tupe segeza za asubi asubi. Namulondo. Olubuto olumwagala lumale kutuuka wa muje tululabe. Tumanye engeri gye tugenda bayamba. Olubuto munalwera birira. Ogambye. Mwagala luma oyagala omale kuzaala tuyoke tukulabe. Wanji? Yes. Kati bw'onoozaala ate ng'ojjowooza sirina buyambi temumpadde buyambi. Oba toli lubuto. Nze nkoye ebintu bino ebyekyana ekito. Wamugamba nti ki? Wamugamba ki? Wamugamba nti oli lubuto n'agaana. Nyabo yogera bambi ndi kweya taibu wange njagala mbayambe ate munzanyisa buzanyisa. Nkutadde tojangango nonye tunonyambo ate lubuto sato lubuto kwanjogera nawe ozalinda ko nkubye ntute time ya ine bira Namulondo. Oli lubuto toli lubuto. Kale. Boli tuko okuneta agoli nnonya. Enyongeza, ene enyongeza mtoka mmalirao. Anya kumye mutima. Love, kuruma chenka na chini. Eba,